Yes, ate mwatu ku PROJOURN Media ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu omukulu jeno yoweeritibwa bulwa Museveni ye obusungu yeyongedde okambuwalira ddala olw'ensonga nti Bobi Wine avuddeyo ate mwatu nannyonnyola ng'ate bwe bawambye n'okwata naddala bakansala aba baspeakers aba Kampala ne Wakiso Districts bwe bavuddeyo mwatu ne bagenda mu kwekalakaasa wabweru wa Parlamenti okwekalakaasa kuno kigambibwa okuba nti bano babadde bawanise ebipande ebiraga nti abawamba abantu baabwe basobole okubanga babata era mu mbeera eyo beekalakaasizza omubadde Godfrey Luyombya owa Nakawa Division Justus Akampurira owa Kawempe Division kw'otadde Hamza Kasozi Nansana Municipality Luba Charles owe Makindye ne Nasiif Najja owe Wakiso nga bano babadde baprotestinga against kye bayita continued abduction bakiyite ekiwamba bantu naddala ng'ate n'abantu ab'enjawulo abannupu batwalibwa mu kkooti z'amajje ate nga basivilian okubanga mwattu bawozesebwa era mu mbeera eyo amajje gayiise ne gatandika okubanga ate gabasalako bubi nnyo okukakkana gabakutte era mu mbeera eyo Bobi Wine avuddeyo n'abasiima n'abagamba ekyo kye mukoze mwebalire ddala era mwattu tulina kye tukoze tugezezaako okuteekawo embeera yaddeyo ate basazeewo babakwate naye teri kitaggwa tulinze tujja kuba tukuwa updates ku nsonga y'abakulu bano naddala ba councillors bano abannuupu ababadde beekalakaasa olw'ekiwamba bantu kw'otadde n'okuwozeseza ba civilian ate mu kkooti z'amajje PROJOURN Media.